Nabambula w'omuliro akutte ekkolero ly'abachina erya Evergreen Wood, ebintu bya bukadde na bukadde n'ebisirika. Kigambibwa nti omuliro guno gutandise ku ssaawa 7 mu kiro ekikeesezza olwaleero nga guvudde ku kyuma ekya mota ekya bisolo ne gusaasaanira factory yonna. This department operate both day and night shifts. So the night shift workers were also there. So after seeing the fire, they raised alarm, but fire. Other people started coming in. Ebintu okuli ebyuma ebikola plywood, embaawo, tractor ezikozesebwa mu factory, byonna bifuuse muyonga kuba omuliro gwakidde ekiseera nga newankubadde poliisi ebaddewo, emmotoka ezizikiza omuliro tezibadde na mazzi. The loss is too much. Billions of shillings. So the machines, the new machines which were just brought in, work like for a week. Oluvannyuma amazzi galeeteddwa naye nga gye bazikiza omuliro ate gye gudda. Bino bibeereddewo nga n'omuliro gukutte ennyumba ezisulwamu mu paaka village mu town council y'Empigi nga gutandise essaawa emu ey'akawungeezi. Nga buli lwe mba akoze nkumala emyezi badde 10 ng'aterekamu omutwalo oba ettaano. Bala ya Mungu zigenze ebintu bingi njirebya nga we ng'abakateekemu mpola. Kigambibwa nti guvudde ku baana abalekeddwa waka nga bafumbira munda mu nnyumba nga badduukirize basobodde okusula ennyumba wansi okutaakiriza omuliro butakwata nnyumba ndala. Era tubeebaza buli akoze kyonna ekisoboka okulaba nti omuliro gutaasibwa. Mu batuuse mu kifo kino kwe kuli meeya w'ekitundu kino, kansala omukyala ow'ekitundu kino, ssentebe n'ow'ebyokwerinda era nga balabudde abantu okukomya okuleka abaana bokka mu nnyumba. Omwana w'emyaka 8 omuleka otya paka ssaawa 4 mu nnyumba? Abazadde mwena bwe mubanga muvudde wa waka, bw'aba neighbor wali nga muntu mukulu, omugambe bannange ondabirako awaka. Abaana baffe tufuba okulaba nga tetubatikkanya obuvunaanyizibwa bw'amaanyi kusigala nga bakozesa ebintu ebiyinza okuleetera obuzibu okutuukawo. Abantu era bakukulumidde poliisi olw'obutaba na mmotoka ezikiza muliro ekiviiriddeko ennyumba ya munnaabwe okugwawo. Kitegeeza nti gavumenti esaana ekola enteekateeka ennungi mu bitundu byaffe kati nga wano Mpigi kubanga kibuga ky'amaanyi ekyetaaga okubanga kirina ebintu byonna ebikozesebwa. Poliisi teriko kyeyogedde ku nsonga eno. Joseph Kinobe yakusakidde ekkulire lino.